oba oli awo abaana bazaaliddwa ku mulembe guno singa ffe tuddamu ne twegomba ne tugamba singa naffe twafunako ku ebyo ebyali ku mulembe guli tuyinza okuba nga twandibadde banjawulo naye tetugenda kwegomba kugamba ate tudde mu kwekubagiza tukyasobola okukyusa lwaki kubanga tulina Supreme Mufti agenda tubuulira kikyasoboka okukyuka ne tuddayo nga bwe byali oba nedda tukwaniriza mu kitono kyaffe kino ekyokubiri tubaleko ensimbi Supreme naye kakati Supreme Mufti kye neebuuza otugambyeko ku mwalimu eyakuba omusomesawo otambula oba otakusanze ku kkubo bwe bityo mwasomeranga wa mu kiseera ekyo okusooka nga bwe nnagambye gye natandikira okusoma essomero eryo baliyitanga madirasati nuulu kira ya ngoma ne kakati likyaliyo liruddewo mukadde waffe omugenzi Sheikh Muhammad Kisitu y'omu ku batandisi b'essomero eryo nga ne taata wange Muhammad Kasule naye omu ku baaliweereza era okuliyimirizaawo ne bakadde baffe abalala essomero eryo lyali ddungi nnyo nga bwe ŋŋambye nga Sheikh Abdul Samad oyo mwebaza kubanga oba oli awo okubibwa okunkuba kyampa kinene ate ne bazadde bange okuntendeka sinza gamba nti yakola kikyamu n'abamufaanana bakola kibateeka okukola kubanga misikini tebayagala kunkuba wabula bayagala kunnuŋŋamya nakunsa mu bugunjufu obulungi era nga banjagaliza ebiseera eby'omu maaso bibe nga bitambula bulungi gye ndi mu bulamu bwange nuuza P3 niyinza okuba nga nali myaka nga ena ena etaano bwe giti nedda nava mu P1 ne ŋŋenda nga nzijulukuka ne ŋŋenda mu maaso ne ntambula mpaka P3 mu ssomero erya kira yangoma nga tusoma eddiini n'amagezi g'edduniya kubanga byombiriri birongo bitambulira wamu kale nno ne batusomesa bulungi abasomesa abo ne batugunjula ate kubanga baga nti al ummu madirasatu maama ly'essomero erisooka maama nga bwe ŋŋambye nti yatugunjula bulungi mu ssomero lye eryo waka ate n'atukubiriza nnyo okubeera nga tusoma kubanga eka tewali kyejjo naddala ku ludda olw'eddiini n'okusoma ebitabo buli muntu waka gwe bakuwadde oteekwa okumukola oteekwa okufaayo ennyo nga tulina ebiseera ebyokulima nze nalimako kubanga nkugambye ntwali balimi era abaana ba leero oyinza okwewuunya ng'oli agaana okulima okulima si kamogo ate kirungi nalimako nalundako embuzi nalundako ente kuba byonna twali tubirina nanoga emmwanyi nga eka puroguramu gye ziri mukeera ne mulima ne muleeta amazzi ne mwoza ebintu abaana ab'obuwala ne bawaata emmere ab'obulenzi musobola okwoza ebintu musobola okwoza engoye abaana ab'obulenzi n'abamu nga basobola okufumba naye ng'okufumba kwabeeranga kw'abaana bawala ffe twasennyanga enku oba kuba kuyita kutya abanku okusennya nku naye tutakoma ku ekyo ffe nga n'okulunda ffe tulunda kati abawala bo nga bafumba naye nga tubayambako okukima amazzi yali musajja mwangu era ng'agamba kati olwaleero abaana abawala temujja kukima amazzi ffe tugenda ku luzzi nga tatukkiriza genda ku luzzi nga ffe abaana abawala tubeera waka Supreme Mufti, taata ne maama basobola batya okugonjula abaana abangi bwe batyo naddala bwe ntunuulira famire nga bw'ogyogerako okusoma eddiini n'okusoma ebintu ebya bulijjo manyi abaana abato baba batusomesa eddiini waliwo obutabulamu ne weekwekamuuko n'ogamba kaleero mwalimu wuyaze bannange era tugenda kukola tutya ewaka nga bwe ŋŋambye nti waliwo kyejjo ekyejjo ng'oli wa kyejjo gwe nga tobeera waka ekigambo kyabeeranga kimu baani abataano ze mmwanyi taata waffe yali twalina emmwanyi nyingi nga atugamba tusooke tunoga emmwanyi ze nga tuzinoga nga taata akugamba nti bw'onoga ensawo z'emmwanyi mu luwumula n'onoga ensawo 10 ez'emmwanyi oba ensawo 7
Ensa okuva ku 10 oba 11 12 ezo sente zibeera zizo. Ii. Ah angezo zizo gwe tundire mwanjizo. Kati nga gwonogeze ziyalaganyisa nti gwe tamu nkwagala onogensa o 10. Twaine mwanyi nyingi. Ate mbiseera ebyo Mungu ya manchi yesa mu nsi ensinga nungi. Nge mwanyi zibala amatoke gabala mawogo biki ngwonoge mwanyizo bulungi. Kakati nga nawe niyo bw'okola obunafu nga gw'ofiirwa ng'oteekwa kwewaayo naawe onogezizo ogende ku ssomero nga kapokiti mmale kajjudde kyai tuzeeyo ku mulembe guli tuli ku kiraya ngoma ndaba Muhammad Kasule omuto kana wakufuuka na shei ne supreme mulabira mwayambalanga mutya okugenda ku ssomero twayambalanga empale empale zaabeeranga nnyimpi ate mubiseera byetemwabeeranga ngatto Ingatu zakajja n'amasomero gabiranga gabivuga abasomera mu ngatu ninga twambala empale nnyimpi ntukuba n'ekikalu kali nno embeera yonna eyo gye tuyiseemu ne tutambula mu ngeri efaanana bwetyo gye tusuubira nti yali nungi ati twagunjulwa bulungi ennaku zino bwe tubanga tugenda ku ssomero bakuteerako akagati nga kaliko oba ne prestige mali n'osiigako n'oteeka mu kabaako weetwalira ku ssomero ne bateekamu n'eggye ate abamu tebakyatwala nabi edda nno ffe twagendanga n'amawulu nga amawulu yemmere eyasigaddewo oba babagirako ne bagikoomeera okwomera okumanya ne bagivumbika mu kyoto ne basaako evvu kyakolebwanga kati nga mugenda n'emmere yammwe bagivumbise bulungi nga bureeke bwe yatuukanga nga w'omuwogo owa lumonde eggwalu nga mutuula nga mulya yembeera bwete bwe yali ebyo tebyaliwo kisinziiranga ku levo omuntu gye yaliko ewaabwe ng'era bwe bamusibirira naye ng'abakadde batusibirira bulungi n'ogenda ku ssomero ng'olina ky'onoolya era ekyo vva ku bino olwaleero ti abaana bagenda ng'enjala ebaluma anaasoma atya ng'enjala emuluma ffe yati kyettaalina kubanga mawogo yabeerangawo lumondi yabeerangawo kasooli omufumbe nga bamufumba ng'omugenda n'ebyokulya byammwe era nga bureeke bwetuuka nga mulya ng'ate muddayo nga musoma nga ne bye musoma bitegeerekeka kubanga mwalinga mukuse nga temulumwanjala naye olwaleero omwana wa leero ayagala kyakulya yavudde katalidde azze kusoma gw'osuubira kiki ekiyinza okubeeraawo shei buli mwana yenna ng'akula abeera n'ekirabo maama kyamulabamu bataata allah kyeyamuwa obagete talanta ng'oli mwana muto eki byewenyigirangamu bwe tugenda mu layini eyo ya talanta mu butuufu emirimu gy'eddiini nze obulamu bwange bwonna eddiini njagala n'olwaleero okuviira ddala mu buto nze nalina okwegomba okulungi kubanga waliwo kojja wange bamuyitanga Sheikh Mahmud Salimu Warukaga wakasimba ayita maama sengaawe naye kojja oyo bibamu kubamu baseeka abaasooka okugenda okusoma e Madina edda ffe nga tukyali bwana buto naye bwe yakomangawo nga nsanyusa nnyo nga bw'aba abuulira nnyumirwa nnyo nga w'abeera saagala kubulawo kojja wange omulala bamuyitanga Abubakari Musoke naye wakasimba y'omu ku baseeka abaasinga okusoma obulungi mu biseera ebyo era abaayitira waggulu ennyo mu yunivasite ey'e Madina baagendera nga ffe tukyali bwana buto naye nakula neegomba abantu abo era mu kwegomba abantu abo ne ŋŋamba nti njagala nfaanane nga bo ne ŋŋamba nti Katonda bw'ali bannyambye nange nja kusoma nfaanane nga bakojja bange tewasomanga ku mupiira kuba oyogera bwotyo ndabira ddala Muhammad Kasule ng'ali eri banne nga basamba n'omupiira twagusambanga era ebyo ebitabula mu baana abato okusamba akapiira ate n'akapiira sikaali kazino tene ezaleero bakazinganga mubyayi nsuubira nti abaabeerako mu byalo nga bazinga bulungi n'ebyayi ne balyoka bakasiba bulungi ne bakalanga bulungi ne musamba akapiira ako nga kabyayi naye nga kanyuma naye ng'ate n'okukasamba kaliko ebiseera byako akapiira taata temwakasambanga mu biseera bya kusaala
nga mwe mumala okusala asiri awumina wakalembereza akokuzannya ate ng'enjuba egwa nga babaga nti omuzannyo guwedde naye sheri ng'omwana abaana okusoma eddiini abamu nga bakubibwa emiggo ng'omwana tewasubwamuko tolina swala gy'ogamba nti waliwo olunaku lwenneerabira okusala nga ndi muzannyo taata najjoba maama kyeyankula sisobola kyerabira affe eka kyabeeranga kizito nnyo nga tewasadde tolya nga babaga nti mugire tusaale taata yagambye mujja kulya mmere nga situnda saala asiri etuuse tusaale banga libi etuuse tusaale ng'era bakikola banne bonna ng'ate njibawa kuki ngambaga simujja kulya nga timusadde kubanga enkomere bajja kumbuuza nti lwaki wamuwanga emmere nga tasadde munu bakubuuza awo wenyini wetugenda okutandika super mufti abaana bagamba nti mwalimu woyaze wanze banaye eswala yampiseeko wa kibooko wa emmere tewali tugenda kubanga tukomawo amangu ddala naye gwe hali awalaba Bukedde TV program omuntu wabantu bwoba olina ekibuuzo kyoyagala tukubuuliza super mufti genda musimiyo kintu kyangu nnyo owandikemu ekigambo omuntu olekewo akabanga otubuuze omubuuze ekibuuzo kyoyagala okumubuuza ajja kubanga akiddamu ate oluvannyuma owereze ku 8:38 katukole ku nsimbi.